Lono lolutindo olupangirire abatuuze lwe beeyambisa okusala omugga Siba ku byalo bibiri Bwinaala ne Lwampisi mu ggombolola y'e Budongo mu disitulikiti y'e Masindi. Emiti egikola olutindo luno gyawummuzibwa ku kigoma ekitambuza amazzi ekiri wakati mu mugga. Ku miti gino abatuuze kw'obasanga nga batambula n'obwegendereza okusobola okusomoka omugga Siba. Tegezeddwa nti olutindo Siba olwali mu kifo kino lwayonoonebwa enkuba etonnya obutasalako mu kitundu kino nga kati abatuuze basanga obuzibu obutagambika mu by'entambula. Kino kitegeeza nti abatuuze abaagala okugenda mu bifo eby'enkizo ng'amalwaliro ne mu butale bakaluubirizibwa. They are near Budongo here, but our mother, they are dying here because of poor roads. Abali mi tusasa muno abageja kusobola kuno kuleta byokulya kuno tokusa kula baho bana bakazi benda habi muno bana bana bagenda asomero tosaba mtu yambe bayira ba bakure kid kino hanu white man ugenda nka karaka bene kuno ruguru kuno mtu yambe bayira ba kuno kosana abayiza bayita ku rutindo luno okugenda ku masomero. We can first remove down the shoes. You even end up removing the skirt and the trousers since we don't want them to get cold, wet. Then you pass. Now these young ones, for them, they cannot pass here. You first tell them to go back home because they might end up drowning here. Abatuuze bagamba nti bazze beekubira enduulu eri abakulembeze ku nsonga y'okuddaabiriza olutindo luno naye nga buteerere. Abakulembeze bakkiriza nti ddala ensonga eno bagimanyiiko naye ng'ensimbi z'okuddaabiriza olutindo ze batalina. Mabegawo sub-county yafunako sente nti mukada asatu mu kamu ne baziteekawo naye olw'okuba nti zaali sente nti n'omulimu tegwakuli obulungi era n'amazzi ne galutwala olutindo olwo abantu bali mu kubonaabona. As you have seen, the bridge, it is really big. It can be addressed either nationally or the district. But for us as a sub-county, we cannot manage it. If you see my budget is very small. And it cannot work on that bridge. Wabula bano balina essuubi nti baakuganyulwa mu nsimbi ez'enjawulo ezaayisibwa Paalamenti okusobola okulongoosa ebyentambula mu disitulikiti ne munisipaali. About 150 million this financial year using the grant from the presidential initiative on roads. And then we have also budgeted about 100 million on this particular place. On this particular site where the water have washed away all the culverts, and we hope this will be fixed soon.